Naye banaye Paloma oli kasiru totegeera. Ofunye omusajja akwagala, akutimbye buli wamu, alaze ensi yonna nti no gwe mukazi gw'ayagala. Otandise kuwuliriza bigambo bya kaboys ka kasiru akatategeera, otandise kuwuliriza bigambo byako, simanyi nsonyiwa, simanyi biki, simanyi biki. Bannange olwajjo nakutunuulidde ne ku live nga weekabya. By the way, mwatugamba it was a game, kati the real tears ge wabadde okaaba gabadde gaaki? Eh? Naye banaye Paloma oli kasiru totegeera. Ofunye omusajja akwagala, akutimbye. Kati oba kino kifubutusewa kibiyindo byambwa. Nze naawe ani musiru? Kino kyekiwala ekyavaayo ne kijja waneno nga kikuba omulanga. Munyambe, munyambe, omulenzi aganya okunziriza ssente zange. Oli gusiru totogeera. Okwata otya 10,000,000 n'oziwa omulenzi owa social media gw'otalabangako? Naawe oli wano jejemba ogayuula emimwa. Mbu Paloma nti oli musiru, oli musiru. Ndeka neesalirewo nga nze. Yes, sweetheart, happiness is for free. If you want to be like an old woman, you will be stressing. Naye kati nganze mukyala isa kiki ekinstressinga? Abaana bange gye bali balungi, omwami gyali mulungi, bannange njogere kindeke ki? Bannange munaabeeko, temwekuba perfume na makeup yekka, munaabeeko mubeere basanyufu. Mukyala waffe ow'ebikaayo oli eyeebiikirira yali amanyi simanyi kusiba kakaaya. Nkamanyi mukyala, nkamanyi ate nga ne ffiga nnina. Ndiko olubuto, ndiko ebbina, ndiko ekikono, njogere kindeke ki, ndiko ebitama, ndiko akazigo, ndiko eriiso. Bannange Mukama yampesa ki, ndiko ebbeere. Abasajja gye basinga okwagala mutima gwa mbogo. Okitegedde nakyo nkiyisizzaamu naye nga kisobye. Obulimba, obulimba buwooma, amazima gakaawa. Kati kambabuulira amazima gabakaayire. Okuva n'olwaleero njagala mbagamba amazima gano. Bobi Wine tasobola kufuga Uganda, totagana, tebakulimba. Nawazinira ku mpiso ya papa, tebakulimba, ekyo tekisoboka. Tasobola, mufu nnyo. Ate kugamba ekigambo kino, Bobi Wine, lekerawo okuttisa abaana. Simanyi waliwo ofuna oliwo okusaddaaka abaana okufuna bugagga. Eh? Tokiddangamu. Nja kudda part 2. Abo abakuwagawaga ab'ewabweru bali bagenda wabweru, ate gwe oli mu Uganda. Kati gwe abakuwagawaga abo abali ebweru omala bya bulago mbasitegeera butegeezi kigenda. Eno vidiyo bw'ebeera ng'erina gwegenda okukosa olwaleero, ngenda kwononamuko olulimi. Muntaagingire wano kino ekingiringiri ki Big Voice. Big Voice, wavudde wano n'ovulunga Maama Fahima, naye nga Maama Fahima byakolera wano abaana ku TikTok tolina w'osobolera wadde eddakiika ezo 5 okubikola. Novudde awo otandise okuwalampa Fibi. Kwegamba nga bwomanyi nti buli omu akutya wano because nti oli Big Voice, nti ojja kuvayo buli omu omulinnyirire olw'okubanga ovaayo n'olaba abaana nga bagamba nti Big Voice ayambala bulungi, simanyi Big Voice. Oba teririyo omuntu avangayo okugamba nti oli mubi, mubabi gwe naawe mu lukalala mwoli. Nze kankikugambe, bw'aba bayita ababi tosoma babi, naawe weesome. Nange nga baba bayita ababi, nange ngenderamu. Okitegera? Lekerawo okuvulunga abaana ba banno. Teri mwana wano avangayoko okugamba nti nteeka mu kika kyo nange mbeere mulungi. Okitegera? Naawe ate bw'oba weetunuulira mu ndabirwamu bw'oti nga bwe ntunuulidde bwe nti mu kamera n'ogamba nti ndi mulungi, I'm sorry for you. Gwe ogamba otya Fibi nti yenkana nti obwongo bwe bukola nga obwa Aisha? Mukwano, manya ayatonda Aisha okubeera bw'atyo obwongo ye yatonda naawe, ye yatonda ne Fibi. Kale gwe bw'oba wali wabadde okyagala Fibi abeere nga agaana olwokubanga bamuyisa abeere matron, nti agaana olwokubanga agenda kubeera ku muntu ow'obwongo obutakola bulungi. Ne Aisha munnange teyeeyagalira kubeera bw'atyo, naye alina okubeerako n'emikwano egitegeera nga Fibi. Fibi ategeera. Aisha bw'aba agenze ku office nti bannange muntwale e Saudi nkole, basobola omuleeta e Saudi okola. Fibi abadde e Saudi emyaka 2, gwamuwulirako nti bamukutte ne bamutwala ku poliisi nti obwongo bwe tebukola bulungi. Nawe lekanga kumanyirira baana b'abantu. Teka kumanyiriranga baana b'abantu kingiringiri. Ggwe oli mubi, gwe mubi. Ekifesi kikulinga ekiwumba ky'amazzi ku kkubo, olinga kino ekigundi kya ffene kye basudde awo ne kyamala ne kyatikamu mu makati, olw'okubanga olaba bividiyo abaana babikukola ne bagamba bannange nayambala bulu. Munnange eno wano e Dubai, kankubuulire, wano e Dubai omuntu gw'ogamba nti alabika bulungi si ggwe, toliimu mukwano, toliimu. Vidiyo zo zikolera mu biyunifoomu, obikolera mu bitishat, weekukumye tolira. Lwoli tulaga nti munnange ofuluma ofiisi eya Dubai mwokolera, we shall give you a big respect. Naye saawa zino tewali, oli kadaama era ogenda kubeera kadaama paka bw'olidde e Uganda ng'oli kadaama. Lwanawe leka tuteekamu mize mibi gya kuyombera wano eno. Omanyiridde nnyo abaana ba banno. Ogamba otya maama Fahima mbu simanyi Kano akatunula nga Katonda kaatafaako. Nabaana kamala ogijjamu mu ddwaliro ne bagiteeka mu biveera ne bagisuulira embwa n'egirya. Tekamanyi ngeri gyewobekamu okufuna lubuto, tekamanyi engeri ositula otya olubuto, tekamanyi ngeri okiikira otya omwana. Kyova olaba kadda wano ne kalemererwa ffe bennyini okwevuma, ate ne kamala ne kagattamu famire. Lwaki ogattamu famire? Bwe mbadde nkuvuma owuliddemukko ekintu ekikwatagana ku famire yo, oli awo mbu omutanda yakkiriza nkuteeke ku peegi yange. Mukwano, gwe beera eyo n'omutanda wo, naye nga nze nvaayo ne njogera ekyo kye mba ndi mu kulaba. Okitegera, sirina muntu yonna gwe nsooka kwebuuzaako nti mutanda nzikiriza owa TikTok. Gwe omanyi abatanda baba TikTok, naye famire yange gireke giveemu, giviiremu ddala. Tomanyi bba wange oba wa ggwanga ki, tomanyi abaana be namuzaalamu oba ba ggwanga ki. So leka nze gw'omanyi ng'omusoga tutunke naawe. Bw'oba olina ky'oyogedde ekibi nja kujja nkwogereko, ttumbaavu ggwe. I'm a a part of education, singing and dancing with the together. Kadama, kadama, koma nyako, kuma mama yako. Mtoke, mtoke wewe, mtoke. Mwache. Naye ofaaki nabo ne bakadaama. Nabe mome nga nze fana nezige mome. Emangala. Simanyi balinako oluganda. Ovudde ku kyo bayimbira akayimba. Toka wewe. Bikumba we bitonga bigenda babyambaza uniform. Wacha, wacha. Ya pitu. Baby class. Bigenda mu line nga bikumba bisibye enanansi ensenene ebimonde nga biri mu line babyambaza uniform. Anti bagamba bakuyise kajjansi nga babigamye mujje tubapimeko uniform mu sente zonna ziweddeyo mu kimu kiwedde mweteza uniform. Balugenze tukawo nga company yaggaddewo bitunulanga emmembe ya pi. Wacha, wacha. Anti bagamba emirimu tegikyaliwo mu Uganda, bagenda eri kweyiiya. Bongo bunafu. I'm a chingalo, a part of education, singing and dancing with the together. Kadama, kadama, koma nyako, kuma mama yako.